Awo ng'akasana bwe kawoomerera abalezi era nga mmaze okuyisa ku keewamala mu ndago era mpozzi n'okuwujjalako neeganzikaawo mu buddo neyaniikirizeeko ngenda okwezimuukiriza ng'ebiwuka ebifaanana amatulikira nnyindo ebiteevuunya obuteevuunya nga binneetoolodde wansi nga baamukawo olutali luno nga mpalampa jjinja era nga neebagala eryo nagira nga nennengera emitala w'omugga ku njazi ebintu ebikanga badde nga jjagwa ate nga wansi mu biyinjayinja ebyeserekedde okunneetooloola ebisota bitipitipi nga byemulula bwemuluzi bwe biti. Oli mu pulogulaamu Tuula Tusome era ku mukutu guno gwa Tuula Tusome nnyongera obbaniriza n'okubeebaza okubeerako akatabo nketta mu bizinga ke tuliko kawandiikibwa Edward Namutete Kawere mikwano gyange abatavaako abagamba ffe tubeerako omukulu Martin kubuuzizzaako nnyo we bali kubeerako ate n'okuwagira olulimi Oluganda. Oli musajja nnyo nnyini ddala na bonna b'owuliriza era b'olaba nabo pulogulaamu eno mwebale nnyo mwebalire ddala ndi banogera akakajja ebbira mu kalasamayanzi akasana nga nkanyiye era nga nteekateeka byakukavaamu akabundu kange mpozzi nkaganzise ku magulu natunula emmanga omugga gye gwali gukka era eyalaakabira nga mu mikono 1,150 okuva ne we nnali. Nalengera omuwala nga wamattuka mu kabira ng'ajjadduka amagaamaga asirittuka ku biyinjayinja ate nga bw'atunula emabega. Kale ng'abetegeddeko ebifuba nga 5 jjagwa yafubuutuka emabega we n'emusimbako. Okusooka nalowooza nti ajja kuntuukako nga tennamuvumbagira naye ng'atebyetebyeko ebifuba nga 10 byokka ebirala. Kale yakebuka n'alaba jjagwa ng'ejja ebuuka ebibanda. Yazirika mu birowoozo era n'amaanyi ne gamwabulira ng'ateremukidde ddala era yakaaba akajiijiiri bambi n'avuya ng'alaga ku bbangabanga ly'omugga. Bwe yalituukako mpozzi ate yatera okwesolosseeyo wansi mu mugga ate okwanirizibwa amannyo ga ggoonya. Bw'atyo kwe kuvaayo ate n'awadaawadako ng'abundabunda alaga eri mu biyinjayinja. Jjagwa ng'ebuuseeyo embuuka nga 2 zokka nategeerera ddala nti waabula nga nziruka ne ngisooka ku muwala nga tennamuvumbagira ne twambalagana nayo ne bitubuguma oba omuwala ono bwali bukomye. Nabuuka ku jjinja ne nziruka nga ndaga gy'ali ngenda mpuugana ate nga bwe nzunza akabundu waggulu w'omutwe gwange. Jjagwa ng'endabye yasikattiramukko anti tekimanya muzira naye ng'eddakiika tennaba na kwekulungulula yali yamaze dda okumalirira okweyongera okulumba era ng'ejja buteesagga. Mba nsigaza akabanga katono ddala okumutuuka jjagwa yafugula era omuwala yasirittuka n'agwa era yavumbika amaaso ge mu bibato. Jjagwa eyali emusemberedde okunsinga yabuuka ejjeemu eggundeko. Nakuba akabundu kange nga bwe nziruka tusisinkane nayo. Yatalanguka n'egwa ng'ekitundu kyayo eky'omutwe kiri ku muwala. Bwe namutuukako ne muwalulako olukwakwa lw'omutulumbi gwa jjagwa kyokka nalowooleza ddala nti ensisi emusse. Naye bwe nekkaanya nga ndaba entunnunsi zikyalasira era nga n'omukka akyassa bulungi wabula ng'ensanka etiiriika nnyo okuva mu nnombe y'ekiwundu kya jjagwa mwe yamusimba eryala nga mpozzi yennyulula lugikazekkaze bambi yali azibiridde nga tafaanana kuwulira wadde okunyeenya era nga tanyega. Nayuza olulera ku kyambalo kyange ne ntulugunya ekiwundu ensanke n'eryoka ekamira. Oluvannyumako namutuuza nga neesigamye era ne mmunyeeyanyeenya nga bwe muyita. Yewe omukanga ava mu mattansejjere era nga ntunuulidde n'amaaso agaali gajjudde okutya ate n'okwewuunya. Yayogera nga bw'asikattiramu. Yagamba nti gwambonyeza
Yeggwani oli muzimu? Nedda, toli muyugoyugo kubanga tewali muyugoyugo yanditambadde ejjagwa nswagivu mbu awonye omukazi gw'atamanyi. Yatunula n'ejjagwa ate ne yeesisiwala nga bwakukumuka era nanneenyigirizaako nnyo. Oli mu pulogulaamu tuba tusome era tukyagenda mu maaso n'akatabo kano ketta mu bizinga akawandiikibwa Edward Namutete Kawere, essuula ya 2 egamba nti nsimba ekigere muyogoyogo. Tugenda nayo era mpaka we tunaagimalako tujja kutulamu episodes ez'enjawulo kubanga mpanvu. Tugenda gisomera ddala ate bwe tunaagitya tulyoke tukwate essuula endala. Nze wano natandika okutya nga ndowooza nti obanga Abajapaani baali bawulidde omusinde gw'emmundu era nga bali mu kujja kuguwondera, ate ddala ali mu katyabaga. Ate ne ndowooza ng'omuwala bw'anaddayo era tajja kulema kulaalaasa bibaddewo era n'abantu abalala okubisansa, kale ne bituuka ku bakafulu. Nga nkyali mu birowoozo ebinnyogovu ng'ebyo ntongeza tamutamu n'agoba. Ddala nno yansala ku gwa kabugu. Yalabika ng'omunyiikaavumu mpozi olw'okunsanga n'omuwala, naye ate sikutendera ngeri gye yatunulamu ng'amaaso ge gagudde ku mutulumbi gwa jjagwa. Kale nga yasaamiridde ensaya atadde nga n'amaaso gakoonose mu kiwanga. Yatunuulira jjagwa ng'anaagimira. Bw'agisimbulako amaaso ate n'agazza ku ffe, ate n'agagizaako ate era n'agazza. Ng'ali mu mbeera bw'etyo omuwala yeevaamu n'amutegeeza byonna ebibaddewo. Yampomeka eriiso nga bw'afuuwa ekiwa okukizza munda era ng'anyeenya n'omutwe. Yagamba nti, oli musajja wattu nno, oli musajja. Yazza omuwala ku bbali n'amukuba akaama era oluvannyuma yajja n'antegeeza nga bwe yali agenda okuwerekera ku wi. Eryo nno eryali erinnya ly'omuwala alyoka amuzzeeyo ewaabwe. Wi ono yalina ekyenyi kya busonda ng'alina amannyo ga kagango, enviiri mpanvu za kawemba era nga mutono omumyufu n'erudda ate omuwanvu. Emimwa yalina gya nalugoba, amaaso ga kimbejja, amatu ga nantooke, engalo za nakitembe, entumbwe za nduli, mpozi wamu n'ebisige ebyalutemezi n'akabina ka munguuba. Ennyindo yali ŋŋanda era ng'amatama mampimpi, ensingo ye nga si ya zigoge era n'amabeere gaali gansama. Nga bagenze nawanga amasasi mu kabundu kange era ne ntandika okutya. Buli we nawuliranga akanyeenya akagwa oba akakwakwaya ne mmaguka nga bwe mpakula n'akabundu kange. Sakuma ku ekyo kyokka naye nawalirizibwa n'okulinnya ne mpaŋŋama mu kuubira gw'ejjinja ndyoke nfunze era nfuze amaaso ekitundu kyonna ekyali kinneebumbuludde. Si kulwa ng'ate jjagwa enkazi enzinduukiriza ne neetirimbulira anti gye nawumiza yali sseddume. Awo ng'enkoko we ziyingirira tamutamu yadda n'antegeeza nti wi ne nnyina nnamwandu baali bakkiriza okunsuza okumala ennaku. Nti nno ogwo nno gwali mukisa gwa kitalo kubanga omusajja gye nnali ow'okusuzibwa yali yakamala ennaku ntono ddala okuttibwa Abajapaani mbu nga bawoolera eggwanga olw'Omujapaani omujaasi eyasangibwa ng'agaggalamye mu kkubo ku kyalo ng'atemuddwa, nti era kitaawe wa Wi ne bannyina basatu abaalowanga obwemage nabo tebaalutonda. Yategeeza nti amala atusange n'omuwala oli yali ajja kutunoonyereza ekiwukuwuku mmale geegungumika omwo okutuusa enkeera. Twatuuka ewa Wi ng'obudde buzimedde era ye munnange mu nju yawunnyamu buwunyi nga yeggyawo.